bakulisizaayo nnyo omukuumulamu okwo ka tweyongereyo nga tulaba embeera y'obumagufu autism embeera eri mu kutumalako emirembe mu kyasa kino ekyabirimu ekimu oba 21st century mu mulembe guno omutebi kubanga mbagamba nti ebizibu biyitiridde mu maka infectioni abaana balina autism mukwano gwaffe era mukwano gwange Lord Fred Sebata yagamba amaka g'abasomyeko ke gaomogose ndoza yasangayo omwana wa autism nja kumubuuza kubanga omwana yamulinnyako bwati namusamba nakwata ku kapa ye namuwujja oluyi oluyimba olwo nja kuddamu ndowulirize amaka g'abasomyeko naye bambi mukadde waffe era mukwano gwange Lord Fred Sebata embeera abagiyita autism gye wasanga mu makaago abaana abo tebaagala kumanya tebalina self control ojja ng'oli wa kitiibwa n'akulinnyalinnya n'okuvuma n'akuvuma n'okwata ku ddoleeye n'akuwujja oluyi aba bambi si wampisa mbi nti baamwonoona ayina autism mbeera yesu azizza abazadde bangi abaana ba autism balinnya ne ku mmeeza oyinza okuyita abagenyi abakulu ab'ebitiibwa mwana nga muyimbi n'alinnyalinnya ku mmeeza autism autism mbeera mbi nnyo ate autism n'abantu abakulu balina autism ate ali mu America America ateyo autism yayitiridde abaana b'eri olw'endya embi baina emmere gye balya erimu ekirungo monosodium glutamate ebatabulatabula obwongo omwana n'akusobera ate bw'omugambako oba bw'omuboggolera it is a police case embeera etabuse ensi yonna kati bayimba autism America Europe abaana baffe bagenze bazaaliddeeyo ebweru naye jajja tulyeno tubitegeera naye ekyokkola kiriwa ekyokkola kiri ku Prof by research okusookera ddala nga bwe mbagambye mu kitundu ekisoose biki ebireeta autism ate n'obubonero bwa autism kati mu kitundu kino ekyokubiri kamba we solution ebyokuddibwamu ekisookera ddala omwana wa autism bino tolina kubimuwa ng'oyagala atereere tolina muwa sukaali sukaali ono w'ebikajjo kubanga agenda n'akaatuuka mu lubuto jjukira olubuto lulibanga kidomola lulimu bakitiriya mulimu H. pylori mulimu fangasi ogenda okulaba nga sukaali bw'akaatuuka ng'omwana oyo amugenda ku bwongo kyova olaba abakola omwenge bakaatuusa sukaali kati omwana ng'atabuka ng'afuuka hyper attention deficit hyper disorder ADHD kati ekyewala ekintu ekyo abaana bawe stevia omwana oyo omuwe stevia stevia waali ku Prof by research ku equatorio ajja kuyamba omwana oyo okulaba nti abeera mukakkamu takaatuka tulaba n'abakadde b'ekkanisa ne baseeka oluusi bagenda ne bawulira kantolooze naye nga tanywa mwenge nagamba ki ekintuuseko ndaba ensi yeetooloola bambi sukaali ya musumbuwa ebintu ebyo ebiwoomerera ate bwe ntegeeza sukaali sitegeeza wa bikajjo ye byokka bintu bingi ebiwoomerera bye tukozesa kyova olaba tulwala ne diabetes bikaatuuka ne bikola ekyengenge omutwe ne gukuluma nolaba ensi nga yeetooloola n'ofuna ekifu ku maaso ababooda ne bakukuba side mirror Monday to Monday lw'ogendako mu kastensen okomawo nabiwundwa ababooda nkonye ababooda nkonye side mirror kati weetaaga stevia ajja kuyamba n'omwana wa autism yeetaaga stevia abaana abo tebeetaaga amazzi ga taapu tebageetaagira ddala kubanga amazzi ga taapu ago galimu kuloriini abawota tebakugambangako nti amazzi ganywe bakugamba for domestic use gakozesa okunaaba okoza engoye n'amazzi ge tulina okozesa gankuba ng'ogatadde mu nsuwa bw'oba olina abaana abamagufu ensuwa kati twazugaseeko omutindo tutateko ne taapu gaba Prof by research kati bw'olembeka amazzi ga ag'enkuba tokozesa engogo zammwe zitalagga endala amabaati gaatalagga ate nagambye mu kitundu ekisooka obwo butwa bwe bukosa abaana ne bafuuka bamagufu oba autistic kati teke ekibaafu kyo oba ekibaketi wakati awo ng'okitadde bwe bakuuka meeza nkuba bwetonya amazzi galembeke gafumbe gateke mu nsuwa n'ensuwa osobola ogisanga ku Prof by research agita tagiwoomya bajajjaffe baakikolanga bwe bati nga beenywera amazzi naawe bw'otyo bw'olina okikola ewaka bw'oba olina omwana wa autism tomuwa amazzi ga taapu gongera okutabula embeera era omwana wa autism tulina
esefuria je tukozesa esefuria ya kasaka akasaka bajaja feke bakozesanga okubafumbira emere lede tuvula abatata bafune ba mama bafute barwa AUTISM ne abazukuru barwade kubanga bafumbiranga enyama mu kasaka oba esefuria yebumba esefuria yebumba tujina ku Prof by research inaye mugena ne mufumbira abana abo mu sefuria ya aluminium aluminium abakoseza nyo aluminium aleso obuzibu aluminium oyo akola ekintu kirungo bakita aluminium toxicity abana ne bafuma obuzibu ku bwongo atulidde ng'obwongo bunafu kati tufumbire mu kasaka era abaana abo tetubawa ddagala ly'amannyo lirimu fluoride tubawa chako toothpaste oba amanda ga chako gano gali activated omutera kaswaki n'asenya kubawa bwobawa lirye lirimu fluoride era nako zino kampani z'amannyo tezikyakola ddagala ly'amannyo lya fluoride kubanga abaana abo mutifo ky'okusenya bamiralimire bali miranga sweeti ate ne byongera ne bitabuka fluoride abakosa chovula bakati tugamba tusenyise activated chako ebyanda bino bisiriza we biri ku Prof by research nokumuwako omwana oyanywe ekijja kumuyamba kubanga fluoride akosa elise ly'okusatu libaita pineal gland katonda yatuwa elise ly'okusatu libaita pineal gland lyerikola ekirungo kibaita melatonin ekituyamba okwebaka kyofula abaana abo tebebaka mwebaka asula atambula alinga nsomba byuma waingira wansi w'ekitanda bwalekaana tabunjerere kati ekyokola kyekyokulaba nti asenyesaga n'amanda n'okumufunira ku bulosa obuva mu kaddo kano akalavenda asobole okwebaka otulo asobole okwebaka kutulo tulina lavenda oyiro wa lavenda nwa sandalwoodu mutiguli mu Northern Uganda kalamoja abazungu bonna bayitawo buyisi basonga mbere bagenda kalamoja fetuwoza ntaba kalamoja ateba deno Kampala abazungu bagenda wawe bagenda kufuna mutiguno bakolamu oil ona yamba abana okwebaka bobo mugase ni lavender kekana akaddo majaja febaka teka ngambitabo abazukuru abasoma akalosa ako nakafuna ne bakasimbe waka okukakanya era lavenda kakanya era naina pressure osobola mwesiga musiga ku mutima oyiro wa lavenda kati abaana aba AUTISM abamagufu omusiga mukyenyi nomusige mabega wa matu naye bakakutulo kubanga lavenda astimulating melatonin era nga mumbereyo omwana oyo tulina okumuzimba obwongo nga tukozesa omwenyango wamu ne mukuna abali mamukuna banje twamubagulako twagula mukuna kuva kubali mye mitwale 5 n'olwekyo zimbo obwongo ngokozesa mukuna n'omwenyango n'omukaka nyango kozesa lavender ne sandalwood n'asobola okwebaka n'omununa mu obutwa ngumwa amanda ga activated chako wamu ne bumba eryeru libaita diatomite lisika heavy metals zinabagambye zezileta obwongo okumaguka ng'omuli led omuli machule omuli aluminium ne aseniki ali mucere nabagamba wano omucere musoke mugunyike ngati munabagulya nimwe mufumba bufumbi jukira omucere bagulima mu ntobazi atana kolero getuina wano gonaga iwo obuchafu mu ntobazi katugayi we muchafu mu ntobazi omucere ne gusiko obutobo waseniki zingabola bakati mu rubiji wali olw'okuba obutwa buyitiridde mu ntobazi bana bannema baagenda okwebaka jabba kubengolo bazukuke n'ebiwempe bikaze n'ebipapayirasi bikaze amayuni gonna ge mulya agalimiddwa mu ntobazi z'e Kampala mulimu heavy metals omucere ekikulaga obutwa nti buyitiridde mu rubiji yenna akaze osanga ebigundi byonna bikaze ebitoogo ebyo bivaamu ebiwempe kiraga obutwa bungi n'olwekyo omucere nago mugunyike mazzi ekiro kiramba bumala ogunyika olyoke mugufumbe enkeera ng'obutwa obwo bukendeddemuko naye nga ekisinga okuba ekikulu ku baana bano abali autistic mubawe emmere erika ekikuta gyowaase etali processed era mu mbeera eyo tukugamba tutya naawe yekuba perfume
no mwana no mukuba perfume ezimu zirimu omwenge bensi yazo omwenge mulimu alcohol boje kuba nga no mwana atamira nga balinde ekiro tabunjerere ajja kufungula ne mu bantu nga bazze ajja kufungula nazarawo omwevu meneye nga bambi yetamanyi ichakola norecho kwewala ebyo nacho perfumes ezobutonde tuzina prof by research lavender tuina sandalwood tuina rose tuina nebulizer eno oteka mu amazi noteka mu akalosa mfe chokose ya freshness zilimu omwenge nezitabula omwana jiteke wali mu nyumba eunye bulungi omwana wo akakane ekubange eunya bulungi nainge chamazima chiriti obumagufu buona ne Bill Gates yali mu magufu yaina autism bamu abasajja abamanya abali balwadde ku autism omusajja asinga obugaga mu nsi yona Elon Musk yali mulwadde wa autism naona Bill Gates yali mulwadde wa autism naona Nikola Tesla yali mulwadde wa autism ne Isaac Newton yaiya law of gravity yatugamba ku gravity integral sio no mutuju namba gravity nti ebintu biva wansi nibigwa wansi ne yaina autism lokubanti bamara ne bamujanja banawona nawe umwana wasoro kufuka kirimanyi nafuka omugaga asinga munsi yona kubanga abaana baba bagezi ne betaga mu kapano beating ani agenda okukolera kapano beating ye muken kufunyaz Julius nolwacho tunonyeko ku prof by research ku ikotorio tulwanyise embera autism ne mbantu abakulu omusajja agena natusiba nagamba stop ninge bitala byaka green oyo autism nolwacho tuje ku ikotorio tufune treatment fina tusobola okutereza embera bye bye.